Nekati kino kyo tunakyo mara tutya kyo. Yeah, right now abantu laba embeera eri woye yo. Akirowoozebwa nti omukulu akyali mulamu. Omukulu akyali mulamu naye nga right now tuli Kawala. Tuli Kawala wano ku chaachi. Ndowooza olaba abantu bw'omanyi embeera ng'etuuseewo oba osuubira abantu okuyiika mu bungi ku lwalaavu. Ku lwalaavu gye balina. Mukama wange abasinga saawa eno batugamba nti omukulu akyali mulamu Ekawala tweyongereyo ku birala nigwa akantu kasatu musupi ninga obujulizi kyebalikoze katono we kati ne balaga ensi nti akyali mulamu kyebali badde Muganda wange ogamba nti embeera yo byayi aminga matiti nti mulamu naye nga currently saana ekiriwo kirowoozebwa nti omusajja akyali mulamu so ebyo byonna bibadde bibunsebwa ndowooza kitufu nti akyali mulamu ye mulamu yanga tutambula tuli Kawala amawulire gosi malungi lwakuba nti tunaba confirminga kumanya ki ekituufu ekiriwo naye nga wetwogerera this what's happening bannamawulire of course tuba tukedde okulaba nga tubatuusaako ebituufu tuba tulina okuba nga tubatuusaako ekituufu ekiriwo so this is the place tuli Kawala everyone watching tuli Kawala mukama wange mugiye baleka okufate bakukweka omuntu sakindi ngoba tugambe nti ade yafudde kyala wuno alina ebyambalo byanka mibiri minene gyo mizito gwe manye guli risaculeti kala gyenyambadde tewali bamawulire okufate bakukweka ate kati bajja kuba beekuba kuba bwe ziwere essaawa 8:07 nga kituufu mukwe era tuba tulina okimanya kusegera
naye nga we tuli church yo bagisibye bagigadde jjukira wano wenyini we wali ABS TV wano wenyini we wali ABS TV Hajati yatuuse ono Hajati Madina. Yes. Wobo yagala kumujja mu kamera mubereko newe mutwala. Wobo yagala kumujja mu kamera mubereko newe muteeka. Ani ali muvuma? Nedda kati ate we munavuma mulinga abagamba nti bituufu naye mutulimba. Okitegeera? Naawe oli munnamawulire. Twazze kuki? Baba mulageko natubadde ngamugamba yafuli pasta waffe amawule gakutuse I'm not to send you a network off and the own. Network off and the own. Na inge chiri wache cho. They are like they claim achari mulamu. Abambaga. Mbaye mufuna iba tulimba. So those are by sawa. Musa. Vumunana tuja kuwa tegere chitu. Tuja kuwa tumanye chitu. Nyama maule gakusanze waga pasta iga. Okay. Che chiriwo. Kwetu kwetu limu tambula. Amaule gaku sanze wa? Maule gaku sanze di nga ambianza. Pasta vila so. Avea yogere. Pasta vila so. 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 Pasta vila so